Okunoonya akalulu mu disitulikiti y'e Kataku bitundu by'eteesero ba Kyagulanyi Ssentamu amanyiddwa nga Bobi Wine ayaniziddwa Michael Kyairap ng'ono y'omu ku beesimbyewo okukiikirira abantu mu kitundu ekyo. Ensisinkano eno ebadde Kataku Farmers Ground ng'Okyairap asabye abantu okulonda Kyagulanyi n'amusiima okujja mu kitundu kyabwe. Kyagulanyi asiimye bannakataku olw'engeri gye bamwanirizaamu n'abakwatira obutava ku mulamwa nga banaamulonda okubakolera ku bizibu byabwe omuli enguudo ennungi, okutumbula ebyenjigiriza, okutumbula ebyobulamu n'ebirala ebigasiza wamu abantu. The future is today. The future is now. And the future is in your hands. Ejauni kedoke President Honorable Kyagulanyi Ssentamu babakisira sumana kana nwangon. Oluvanyuma Kyagulanyi yeyongeddeyo mu disitulikiti y'e Soloti. Ino rutu sayazanze polisi na maji amulinze da irani mamlagiro okuddayo nga nobadde okwezo bwakati bwabagizi ba Kyagulanyi ne polisi ng'etuuse n'okubatiya gasi okusobola okubagumbulula wakati mukita kyenkuba ebadde fudemba. Agenze ku Mayor's Gardens wabadde ateekeddwa okuba olukungaana ngeno naye polisi n'amagye bagezezzaako okulemesaamu ku balonzi okutuukayo. Bakira Kyagulanyi ayogera ngeno polisi bwegobagana n'abawagizi be abadde bagala okuyingira.